nze naawe ennaku zonna. Gwe kasana akanja kayakanira olunaku lwonna. Gwe maanyi aganyweza ku ttaka n'esiyuuga. Oli mwezi ogumulisiza okuyita mu matumbi. Oyakaayakana ng'emunyeenye ey'oku makya. Gwe mukka gwenzisa n'enfuna obulamu. Oli mutima ogukubira munda mu nze. Gwe musaayi ogunkulukutira mu misuwa. Gwe wekka gwe ndaba, gwe buli kimu kyange. Akaloboozi kaakennyonza. Nkulina omu bw'oti kuba wamponya obwomu. Newankubadde eby'omu maaso tetubimanyi, naye era nsuubiza tokigezanga okundekawo, kuba gwe gwe njagala obe mukyala wange, mbeere omwami wo. Nsaba mbeerenga naawe ebbanga lyonna lye nsigaza ku nsi.